Ngabwiriri katala buli mande olukiiko lwa minister ngalukubirizibwa kabwejumbira President Yoweri Kaguta Museveni lutuula maka goba President Entebbe era ne wabaawo bye bateesaako n'okusalawo ku nsonga ez'enjawulo. Ku mulundi guno ensonga ezabadde ku mwanjo kwe kwabadde ebyobulamu era oluvannyuma lw'okubiteesaako bonna basizza kimu nga nkuyege nti buli munnayuganda asaanye abeere n'ensuwa y'ebyobulamu kimuyambe obutasaasaanya nsimbi nnyingi ku bujjanjabi. Naye kati tugamba nti twagala kukendeezaako enkola eyo wadde abantu basasula naye tulabe nti ssente ezo bw'oba oziwaddeyo mu inshuwa oba weetegekedde mu maaso katugambe bw'olwala tesigaa nti kati olina kulinda nti ndwadde kati kangende ntunde ente yange embuzi ntunde nnyumba. Okusinziira ku kamisona mu minisitule y'ebyobulamu Dr. Sarah Byakika agamba nti gavumenti emaze okuteekateeka ebbago lya yinsuwa nga liyitiddwa National Health Insurance Scheme nga ligendeddwamu bannayuganda bonna okusobola okufuna obujjanjabi obusaanidde nga balwadde okutumbula ebyobulamu n'ensonga endala nnyingi. Gavumenti eyagala kugiteekawo nga egendera ku constitution ya Uganda nga gavumenti bwe yeekomiti ngoba bwe yeewaayo okulaba nti buli muntu mu Uganda munna alina afuna empeereza mu ngeri y'okubeerawo. Singa etteeka lino liyita buli munnayuganda akola ng'asusse emyaka 18 waakuwanga omutemwa ku nsimbi z'ayingiza oguli eyo 10,000 buli mwaka wabula ate bo abafuna omusaala nga baakusasulanga ensimbi okusinziira ku musaala gwe bafuna buli mwezi. Ow'emyaka 18 n'okweyongera waggulu ajja kubanga ali eligible oba ajja kubanga alina okuwaayo oba kubeera memba wa insurance eno insurance scheme. Abakadde abantu abaliko obulemu ku mibiri gyabwe abaana abato bo bejjeerezeddwa mu nteekateeka eno wabula abalala abatasasulenga yinsuwa si bakufuna bujjanjabi bwa bwereere. Kubanga ensuwa bw'enaaba etandise ng'ebunye buli wamu kasita oyingira mu ddwaliro ky'osookako okwewandiisa n'obwa otayogera linnya lyo kaadi yeekola ki yeekola. Bwe twogeddeko ne bannayuganda ab'enjawulo bakubaganya empawa ku nsonga eno. Ndowooza enkola etejja kukola olw'ensonga abantu bayi n'insurance tebagimanyi ebyobulamu naye amateeka ga Uganda gatusobera gakola leero nga bwe bakireese abakifunamu ne bakifunamu ebiddirira tumanyi biddako. Abalala bagamba nti enkola eno yakukola wadde nga waliwo abategeeza nti obwavu bungi mu bantu ng'ensimbi ezo tebazisobola kubanga n'emisolo gye basasula mingi. Yandibadde nnungi ng'osoose okusomesa abantu insurance kubanga ne bannaffe abazungu bakola ki babikole. Yali tuyambye singa baba bakikadde mu malwaliro agatali ga gavumenti etumayo amalwaliro amanene nti obanga nsambya gavumenti ebeera esobola okukola ekintu ekyo kirungi nze saidi yange ne famire yange naye kyensaba gavumenti kimu nti etuukirize ekintu kyesazeewo okukola. Enteekateeka eno yakukola ku ndwadde eza bulijjo zokka olwo endwadde ez'ekikugu ennyo gamba nga sukaali kansa emitima n'endwadde endalizigwa mu kkowe eryo zaakwesasulira. Mike Mutebi, Dewota TV Amasukkulumu.